Tubaniriza mu kilasi ey'omwoyo omutukuvu mu masomo aga Bible College era mwina ba student amazima go gali nti leero obudde butukwatidde ddala ekitegeerekeka zino ssaawa zigenze mu 10 naye era tujja kusoma tukkiriza nti Mukama ajja bakola bulungi. Kusinziira ku masomo gaffe twatandika essomo lino ery'ebirabo eby'omwoyo omutukuvu ne tugenda nga tutambula kale twatuuka ku kye tuyita power gifts era nga mu ddyo ku ssomo lino erya healing and deliverance tusobola ogiyita true healing and deliverance era nga tuli mu kusoma amasomo gano. Lwaki tuzzeemu gakyalira? Kubanga ensonga ya healing oba ensonga y'okuwonyezebwa naddala mu nsonga zino ez'ebyomwoyo, ensonga y'okuwonyezebwa, ensonga y'okusumululwa ezzeeko obwebindu, ezzeeko ebibuuzo bingi, ezzeeko ebitabula bingi, ezzeeko ebintu ebijja bikukunala. Y'ensonga lwaki twaddamu ne tugamba katukyalire Bayibuli eddemu etulambululire okuwonyezebwa okw'amazima, deliverance eyaddala mu byawandiikibwa ebituufu yandibadde etya, erina kutambula etya? Kale mikwano, awo we tuli twatunuulira obukakafu bwa mirundi 4 mu Bayibuli obulaga nti Katonda gwe twakkiriza ayitibwa Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka, Katonda wa Yakobo, oyo ayitibwa Yahwe, ye Katonda omuwonya. Olw'okuba nno bwekityo bwe kiri ne tugenda tukitemaatema mu levels ezasooka zaali 4 nga tuzze tutunuulira bye bayita ebisuubizo oba Bayibuli byeyita ebisuubizo nga Katonda asuubiza okuwonya. Ne tutunuulira leve ey'okubiri essaala ze tusanga mu byawandiikibwa ezaasabirwa abantu nga banoonya Katonda ono awonya abawonye. Ne tujja ne tutunuulira ekyokusatu ne tutunuulira obujulizi obw'enkukunala obuwandiikiddwa ne wansi nga bujulira nga bulaga abantu abawonyezebwa, abantu Katonda be yawonya. Kale ne tweyongerayo ku leve ey'okuna ne tutunuulira abantu kye tuyita perplexity, abantu be baaboyaananga nga baboyaanira Katonda buli baali nga banoonya okuwonyezebwa oba buli waabulangawo okubonyezebwa ng'abantu baboyaanira Katonda nga basaba wabeewo okuwonyezebwa. Bwe twavudde ku leve eyo ne tugenda ne tugamba katutunuulire healing incidences mu Bayibuli zirimu nno 10 namba, naye nga mu zino lwaki tuzitunuulira emu ku emu ziri mu ndagaano twasoseza ndagaano nkadde. Mu zino ez'endagaano enkadde 10 zino tuzitunuulidde nga twagala ku developinga oba twagala okuzimba okuwonyezebwa okutuufu, okuwonyezebwa okw'amazima, okuwonyezebwa okutagattiddwamu bintu birimu ffujjo na kweyitiriza kw'abo abadministeringa okuwonyezebwa. Kale mu incidence eyasooka twatunuulira okuwonyezebwa okwasookera ddala mu ndagaano enkadde oba mu Bayibuli nga tulaba okuwonyezebwa kw'omusajja ayitibwa Abimeleki, yali kabaka, ebyamubaako twabitunuulira. Era bwe twava ku oyo Abimeleki nga n'ekyamuwonya, nabbi eyamuwonya oba omuweereza eyamuwonya yali Ibulayimu, ye yamusabira eri Katonda n'alyoka awonyezebwa. Mwawe tuvaawo ne tugenda ku wokubiri. Okuwonyezebwa okw'omulundi ogwokubiri kwali kwa Miriyamu, ono nno ye yalwala bigenge. Ekyaleeta ebigenge lwali lugezigezi kajanja na kwetuminkiriza, ayogera n'asussa waakomye paka nga bamukubye ekigenge. Bwe twavaawo ne tunuulira incidence ey'okusatu y'ey'omusajja ayitibwa Jerobowamu. Jerobowamu oyo naye ne tumulaba nga essaala ekolebwa olw'okuba nti yeetuminkiriza n'agolola omukono ayagala okukuba nnabbi eyali aleese obunnabbi, omukono gwasigalirayo bw'atyo ne yeegayirira nnabbi ng'amugamba, owange nnabbi nsabira omukono gwange gutereere. Nabbi n'abeera wa kisa n'amusabira omukono ne gutereera. So bwetyo bwe tuzze tutambula
nga twagala okudevelopinga healing formula oba healing methods ezitaliimu bintu bya ffujjo, kunywesa abantu mafuta, kunywesa abantu mazzi, simanyi kubakola batya, kubambulamu ngoye, kubasiiga mafuta Kampala, emulago okubayiira soda, okubanabiza ebigere ku mutwe, kunaaba amazzi mu maaso, n'ogabawa bagawa abaana baabwe baganaabe, ebintu ntu ebyo byonna ffujjo jereere. Baabano babawadde empeta, ate empeta zaayogedde. Baabano baabatumye emiti, bwe bagitutte egindi yabawadde butambaala. Bwe baavudde eyo bagenze wa nabbi Nuuwa Lwazi ye yabatutte n'abalimisa, buli anaawona alina kumala kulima. Kwegamba effujjo niriyitirira ne lisukka ogw'omulamuzi. So mikwano y'ensonga lwaki tutunulira scenarios zino zitere zituzeeyo bulijjo buli wabaawo okuwaba okusomesa kwa Bayibuli, kubeera nti muddeeyo mu makubo ag'olubereberye. Buli muddayo mu makubo ag'olubereberye, bwe munoonya ekkubo ettuufu Bayibuli egamba muligoberere. Nsumba tukwaniriza mu kiraasi. Amen. Mwebale nnyo ba students, those who attend regularly, God bless you so much. Tujja kutereeza ekyobudde, ebintu ebitandikawo ebiba naddala mu Uganda. Nolwekyo muba mujja kwikumiranga ekyobudde tujja kitereeza mube nga musoma nga time mugikutte. Tugenda twakalaba incidents 3, twagala tulabe eyokuna, oluvannyuma tu developing undeniable styles of healing methods approaches kibayambe obutakwatirirwa na bazanyira ku bwongo n'abasajja bakatonda okwezunzazunza nga abajjudde amaanyi nga tebaliimu kantu. Ebyo byonna Bayibuli yejjo tulamula. Kati mu Bassekabaka ekisooka tugenda mu incident eyokuna bagiyita incidents. So si incident. Byombi bituufu. Okay. The Zarephathian woman. The Zarephathian ye incident eyokuna mu Bassekabaka ekisooka 17 mpaka ku lunyiriri olw'24. Omukyalo w'Ezerefaasi. Kati Bassekabaka ekisooka 17. Bassekabaka ekisooka 17. Yes sir. Story eva ku line ey'omusanvu mpaka ku lunyiriri olw'24. Ojja kulaba, the Bible tells us the story of Elijah's stay at the Zarephathian woman. N'abeera nga yerandira eddiwe. Naye omwana n'atuuka n'afa. Kati omwana bw'afa, omukazi n'addira Miss Fortune eno n'agya attributinga ku Elijah. N'agikuba nabbi. She attributed her Miss Fortune to Prophet Elijah. N'agamba nti Elijah okujjako wano kwe kwalabisiza ebibi byange. Gwaleetedde Katonda okummambinga. Katonda bwe yabadde anoonya nga atunuulira nnabbi we. Ng'ayita. Anoonya nnabbi we waali. Eriiso lye likavalinga wagazi. Agenda okulanga muli mu nnyumba yange mulimu nga mu nnyumba mulimu obubi. Kati nga omukazi alinga agamba wandabisizza. Omwana alwadde. Kati omukazi agamba bamulabisizza. Omwana n'afa. Naye wulira ebyaliwo. Elijah took the boy and carried it to his own bed. Ng'Eriya n'akwata omulenzi n'amutwala mu kiriri kye. Then he cried out to God in prayer. N'akaabirira Katonda mu ssaala. And how he must have prayed. Era nga bwe yalisabye. For Elijah, unlike all his successors, nti Eriya ng'oggyeko bonna abaddako ng'avuddewo, had no precedents. Tewaaliwo mbeera bweti. So there had not yet been a resuscitation. Waali tewabeerangawo ngeri ya kukomyawo obulamu ng'omwoyo gumaze okuva mu muntu. Atandika kitandike tekibangawo. He stretched himself on the child. Ne yeegololera ku mwana 3 times and cried out to Yahweh. Emirundi 3 ng'akaabirira Katonda. Yahweh my God.
ng'asaba essaala eyo nti may the soul of this child, leka emmeeme y'omwana ono I beg you, nkwegayirira come into him again. ekomewo nate mu ye. God answered the prophet's prayer, Olwo nno Katonda n'ayanukula essaala ya nnabbi. and Elijah gave the revived boy back to his mother. Olwo nno Eriya n'alyoka addiza omwana addeemu okufuna obulamu eri nnyina. So this is the first of the 8 biblical resuscitations that had just taken place. Eno ye yasookera ddala kubeera nti omuntu obulamu bubadde bugenda omukka guweddemu ne bamupika ng'abasawo bwe bakola ekyo bayita resuscitation, ne bapika ne bakomyawo omwoyo. Kati tubagaye to developing true methods of healing and deliverance. Yeah. Kakati eno leero eyinza obutakola. Okay. Mu nnaku zaffe. Leero n'omala weebaka ku mwana ono yali mulenzi. N'omwegololerako. Ekyayamba Eriya ono yali mulenzi. Ate era ekyayamba Eriya mu kisenge yali baaliyo bw'ababiri. Amawulire gakkeera olukeera. Musaba yaffe ey'ekipentekooti mwana muwala afudde. Ye Mukama tatusaasidde busaasizi bannabbi abalalu ng'ab'ennaku zaffe. Ekituyambye tebasoma Bayibuli. Tebakimanyi nakimanya naye ne bakimanya. Ayinza okusanga ku basajja ng'ali ku mukazi. Musabira kati ensaba yaffe si y'ekipentekooti. Essaala y'ekipentekooti nekwata kati ng'omuntu omwebaseeko emirundi emeka? Mirundi esatu. Kati ono Eriya gyali esatu eja within a space of 5 to 5 minutes nga nayo ejono ow'ennaku zo giyinza okuba esatu oluvannyuma enkyango lyakudda. Obulambo mujjaguza. Okay, so ebintu ebyo bingi nnyo. Abasawo bangi abakutte abalwadde. Abasawo bangi ababe ba physicians bakwata abalwadde baabwe. Kakati ate abapentekooti nga basawo abasabira abalwadde nga babeebaseeko tobala. Naawe leka tobala. Ddamu ky'oyogedde. Abapentekooti abeebase ku balwadde baabwe nga babadde babasabira tobala. Naye nga beekwasa. Nze nnyina omu gwe mmanyi yagamba omulwadde nti omusabira kungulu kuno tekiyamba. Naye aba ayina bw'amusonseka olugalo mu kamwa kiyinza okukola kubanga obulwadde bumuluma buli munda, oba bw'abaako kyamusonseka wonna bwe kiyingirira. Omukyala mukazi naye omukyala oyo yajja kati olw'okuba eyali asaba mumanyi n'akunnyonnyola. Yajja wano mu woofiisi n'aŋŋamba, yasooka n'antwala n'aŋŋamba obulwadde tebugenda kuwona okugyako ng'amaze okunsonseka. Ne mugaana akusonseka. Kale Paulo teyali nnyo successful kubanga tekyali nti oba kale toba we took somewhat, naye nga nze mmanyi abakyala ng'abula okugamba nti kubanga saali mu muudu otyo. Kati nze nga bwe mmanyi sisima sigamba agamba ate sikulumiriza. I don't want to add on convictions. If the Holy Spirit begins on convicting his person, omwoyo mutukuvu atandika okulumiriza togattako. But this woman, she's the one who brought herself. Ye yereeta omukyala. I don't want her to be totally convicted yabeere rejected in society. Era bwe yaŋŋamba kyogwasooka kale kiri awo teyali nnyo successful nnyo ng'alingaga nti eyannoza naye okuddako bwe yazzeemu omugamba ti jangu Mukama alina kyeyandaze obulwadde bukyajja. Kiye gwe kujja wa ambuulira. Naye ekirungi nagendayo kubanga Katonda alina obufumu nze bwampa obutaliiko n'agamba
nabera ku street ebbanga ddene, born rejected, nze nagandibwa n'emizimu ne kiŋŋaana. Kakati sifaayo ngenda bugenzi, era ono bwe namulumba tewali ennaku zino osaba osonseka busonsesi. Waliwo omukyala omugamba nemutwala eno n'omuddamu n'omutwala era n'omukozesa. Nga oyo mulalu tomwesibaako mukuye. Waba balalu gw'osabidde ku bantu. Musabire, muyite omusabire. Nze gambye mulalu. Naye omukyala amuzadde, abaana be basomera wano. Kati nafuna lesson. So, awo mukyeri yatujjawo ki? First of all, guno gwe mulamba ogwasooka okuzuukira. Mu Bible. Eriya tumuyigirako okukkiriza ekitalabikangako. Okutandika. People fear to be pioneers. But abantu batya okubeera abasoose. Why? Oba tewaliwo yali asabidde COVID gwamukuwe. Oba gwe tolabangako mulema atambudde gwe tandika. Bw'oba tolabangako muntu azanyidde ku mulokole n'afuuka ekyenena nga sigga omukize kiyinza okubeera yakugwa. Ate lwa COVID weeyinza kulema. Owaffe n'atalina kukkiriza amusabira na UPDF sinze ono musumba Sakira nze mu kuyejjera li. Abakimayiga omumanyi. Okay. Kakati ekirala kye tuliga ku Elijah. Kwejja kufulumya abantu. N'asigalako yekka. Kubanga level y'okukkiriza gy'agenda okutambuza. Otyo. Never identify with people who have no faith. When but temulina likeness of faith, don't have any likeness concerning with a miracle that is supposed to be brought up by faith. Bw'oba ateebereza mukazi we Zerefaazi senga yalaba method ze Eriya ze yakozesa ku mutabani we. Okyandimumazeemu amaanyi. Kubanga ekisooka Eriya ekyamuleetera demand. In fact, buli wensoma wano ndaba kyekyandiko. Taata wa Namiro yamumpa mulamu, n'andayiza mwagala mulamu. Mwana bwakufaako mukuye omwana wange mbadde mutetenkanya naye omusabye mbu omuteeke mu balokole naye omwana oyo n'akufaako. Tombikiranga. Njaga mwagala mulamu. Kati nga ndiko pressure. Kati Elijah yali alidde emmere ya namwandu. Kumala akaseera. Wadde naye yamukolera ekyamagiro. Naye era akasembayo ke baali bagoya bakalye n'omwana we. Eriya yagamba bakangoyere. Ne bakalya Eriya ayinalo. N'akalya namwandu atudde wali. N'akaana ke. Akaana ne katululira Eriya. Nga balowooza ajja kkawa. Eriya n'amalawo n'akomba akaseppiki. N'abuuza tewali kasigadde. Namwandu n'agamba taata. Kuba tusanza kuke tulina namwandu alowooza omusajja ayagala kubalya buli. Takkuse. Kyava muka aleeta ebintu ndabe muwajja. N'amuleetera ebiswani. Kaako muno olabamu ki? Naye ng'oli agenda kukola kyamagero. Koya mulimu. Leeta ekipipa. Temuli nkugaye temuli. Obutane butaggwawo. So that's why I believe the God of Elijah to be my God. The God whose provision is uncertain. Where you don't have a plan, where you don't have a process. Our God is not a God of process. I know there is a complacence in the churches that you think about you know what, but you don't know. You speak good words. You have so many good words. Bana abantu bogera obuntu obulungi okukugundi. Kuliko akakyala kabulira kagatta ebigamba kalina followership. When you are conned, you are conned. Kagatta ebigambo binyuma. Benyuma okuwulira, but practical part of Jesus. Practical part of God. Eyawukana ku bintu bya bulijjo. Ku ndowooza eza bulijjo.
mwe mumanye ekintu kimu nga tusoma ku healing twogera Katonda oba twogera ku Kristo atajjako mu ngeri ya bulijjo. Scientifically, fertilization is the process by which a male gamete meets with a female gamete to form zygote. Bw'oba okyanyumya ebyo bya zygote, Yesu najja nga Bikira Maria tafunye ennume n'abeera olubuto. ye Yesu n'ayingirawo. Bw'oba okyaleeta displacement method, simanyani nti ekintu bwe kikka abantu babulirayo. They are sinking objects. Ate ebintu bino ebiti bi floating and sinking objects. Oba okyanyumya sinking objects, Yesu najja ng'ayanguwa to nogamba excuse me, water, there is water. Yesu n'atambula butambuzi n'agayitako nga tasibye namu. Ate n'akifuula kya jjenjeero n'agaana ne Petero, naye oba oyagala jangu. Petero naye n'atambula najja. Ono Yesu gwe tuliko si wa bulijjo. Methods how ye tabimanyi. Bamukwata omusolo agamba Petero genda mu kyennyanja okebere mu ATM. Bruno yali efish n'agera mu efish n'abikkula mukamwa yamugaa kyosooka okukwata. Petero teyadduka because of obedience. Yadduka because of disobedience this time. Ng'agamba bukyanga tulunda bye. Ndi muvubi lwaki atuma Petero ye kafulu akikwata mu ddakiika gy'otamusuubiriza. Petero n'akijjayo n'agakanda abe bukyanga tugoberera naye abayaayi yatutambuza ennaku n'ennaku agenda kyasamya nga kavaali muli n'agakatonda wange. Bulijjo tutunda butunzi ffe tugaggawaza abalala okuva olwo ebyennyanja byonna bye bakwata biba byasamye. Abavubi balowooza basobola otundiramu ssente. Akati bassebo ne bannyabo Katonda si wa processing anaakula. Okeera ku makya ng'oli mugagga. Okeera ku makya ng'oli muka pulezidenti wa Amerika. Iyi Musumba naawe tuleke tonnakkiriza Katonda. Tonnaba. Wano omutwe gwina kuba musiru. Ng'onokkiriza Katonda ono gwe twogerako ng'olina by'osirisa nga bw'obirowoozaako mu process mu magezi g'omuntu tebijjamu. Talabanga ku muntu azuukira naye okwewaayo kwe yeewaayo. Omukazi agamba mpa omwana wange gwe wandabisiza ebibi byange n'ayiiya mpaka nno sitoola eraga omwana n'azuukira n'amumuddiza nga mulamu. Ekyo nze nkyagala era nnina abalala be naloota nga bazuukidde. Olunaku era lujja kuba lumu n'ennamiro nasooka muloota gulujja kuba lumu oba ali babalo Katonda alikikola lumu era ne wabaawo abazuukidde. Musumba incidents namba nga tetunagenda ku eyo. Olunyirira omukazi olusembayo mu ssuula eno olw'abirimu-ennya. Ekitabo kibajjukiza waliwo abazze. Bassekabaka ekisooka 17 lunyirira 24 lugamba, then the woman said to Elijah, now I know that you are a man of God, and that the word of the Lord from your mouth is the truth. Era atulaga nti obwedda bwonna babadde babeera bonna naye ng'alinga atakkirizangako, naye kaamaze okulaba kino lwayatula nti kaakati mmanyi oli musajja wa Katonda ne by'oyogera mazima. Era Musumba wetugambira nti obulokole obutaliimu byamagero diini tebuba bulokole, temuba mazima. Ekyo mukikwate mu mutwe. Oba bitubuze tumanye tunoonye Katonda. Naye obulokole bwennyini bubaamu ebyamagero, ebibonero n'ebyowuunyo. Bebulaniya 2 olunyiriri olwokuna paka ku lwokutaano yabwanjula obulokozi
n'ebyamagero n'ebyowuunyo. Incident endala ey'okutaano. Yes sir. The Tsunamites. Oli abadde wezere fast. Omukyalo omusunami. Ono ku mulundi guno ono Eliya. The Sunamite woman. So Elisha, who inherited a double portion of Elijah's prophetic anointing. Elisa ku mulundi guno yali ku stage. By the way, Elisha is the supreme healing agent of the Old Testament. Yasinga yakulembera. Yabakulembera the supreme. Ye musukulu mu kutambulira amafuta gana ag'okuwonya. Ye kafulu w'okukola ebigero by'okuwonyezebwa. Ono yatoba n'omulambo gumu ku bikwatagana ne healing, mukama we yawonya omulambo gumu. Ate embonyabonya gye gwambonyabonya teyaddamu. Kwenganga kizibu kyenkaniddamu. Naye ono kakati wano wagenda kubaawo ekyokuyiga. Kakati ono the supreme healing agent of the Old Testament. Elisa. In 2 Kings 4:8-37. Basekabaka ekyokubiri essula 4. Line ey'omunaana mpaka ku 37. Okay. Kati olw'okuba mpanvu story y'omusunnamu. Bajja gisoma. Bano bayizi. Mwe ba students gwe giwandiike buwandiisi. 2 Kings chapter 4 verse 8-37. It relates the two episodes involving the Tsunamites son. Erimwengeri gundi bbiri. Esooka. The Tsunamites woman. Omukyalo omusunamu. She was barren. Yali mugumba nga tazaala. And the Tsunamites is the son. Ate n'omwana we yava mu bugumba yajjawo obugumba. When she produced, bwe yamala okuzaala, the son died. Omwana n'alwala n'afa. So this covers two episodes. Awo tubeera n'emirimu gya mirundi ebiri egikolebwa. This anonymous woman of rank in Shunem had been hospitable to Elisha. Ono omukazi yakola obuweereza obw'okwaniriza Elisa mu nnyumba ye. Gehazi and this prompted Elisha. Elisha and Gehazi. Gehazi yali muweereza wa Elisa. So this prompted Elisha to offer to put in a good word to the king of Israel on her behalf. But she proudly replied that the benevolence on her own people was adequate. So Elisa yali amuwadde ng'amugamba nti kyonna kyonna ngamba nsobola okwogerera ewa kabaka. Naye omukyala n'agamba waffe tuli bulungi tetwetaagisa favors ziva wa kabaka. Ffe tetwetaaga kabaka. Kakati mbeera yaffe simbi. Waliwo ekyokuyiga. Yes. Elisa agamba omukazi. Kabaka nkamaleyo kasamale. Kamale. Bo bajja kusoma ekiwanvu. So instead of the material reward, Elisha announced in the name of the King of Kings that she would give birth to a boy in 12 months' time. So mungeri mu kifo ky'omuwaamu ebikwatikako by'omwogerere wa kabaka bamuwe ettaka amaliriza Elisa alangiridde nti mu ngeri y'ekyamagero ajja kuzaala. So again this was a prophet at work. Era wano nabbi yali wakati mu mulimu gw'obunnabbi nga omulimu gutandise. Not this time begging God to act, but acting as God's executive authority. Nga ku mulundi guno teyeegayirira Katonda akole, naye ng'akola ng'omubaka wa Katonda ayogera ekigambo Katonda n'akinyweza. Prophetically announcing what would happen. Era mu ngeri ey'obunnabbi n'alangirira ekijja okubaawo. Once more there was a delay. Mu ngeri emu oba endala ne bulaga ng'obunnabbi obwakeerewamu. For she could not have been certain of conception for 5 months. Olunno okuvannyuma l'emyezi ng'esatu ena etaano nga talaba ku mwana, talaba ku lubuto. But here there was no note of censor, as this woman did not need to be released from the curse of barrenness. So omukyalo ono tetulina kantu kapima nnyo kukakasa bino byali bitya, naye nga tulaba ng'omukazi yali alemba olugendo lw'okubeera ng'asumululwa okuva mu kikolimo ky'obugumba. So it was her elderly husband who needed some divine assistance. Olwo nno n'omwami we obukadde bwe naye yennyini enkwaso zaali zeetaaga okuba nga zikomebwako mu ngeri ey'obwakatonda. Kati sitole y'omukazi ono. Yes sir.
Elisa amugamba akwogerereyo eri kabaka. Can I go to the king on your behalf? Teyakitegeera nakyo. Okay. Naye nakyo kyali kyamagero. Kitya musumba. Okwogerako eri kabaka. Nga nnabbi ow'ekitiibwa yakwogeddeko. Yakwanjulayo. N'ayogera erinnya lyo. Kabaka akuyita. N'identifyinga naawe. Kubanga oba oyise ku lulimi lwa nnabbi okuyitira ebyama bya Katonda. Bali bannabbi tebabanga abafu abawanda amalusu. Babanga ng'oyise ku lulimi. Ng'omuntu oyo kabaka amuwa. Olw'okuba nnabbi akwogeddeko. Oba ogwanidde oyingidde mu lubu olutukuvu. Obanga bano papa balangirira mu lubu olw'abatuukirivu. Okay, kakati ekiriwo kiriwo kiti. Omukazi yakola ebyekisa. Eri nnabbi. N'omukazi gwe tuvaako okusoma. Yakola ebyekisa. Owezerefasi. Yakolera Eriya. Yaliisa nnabbi. Noono omusunami yaliisa nnabbi. Yamuzimbira ekisenge ku nnyumba ya Sulemu. Nga Elisa buli wayitawo bw'aveeyo ng'akooye asooka awumulireko awo. She constructed a guest room. N'amuzimbira ennyumba ey'ekiwummulo. A guest house for the prophet. Nabbi wa olwaleero abantu abaffe kyebava babafeera nabo nga tebayi kati wuno kugamba sensitivity eyo musumba nayo yeewuunyisa omukazi w'endagaano enkadde n'alaba nnabbi ng'ayitawo n'amanya akola mulimu gwa Katonda. Ate weewuunya nga talina bigendererwa. Era oba oli awo okulaakinga oba okumisingibwa kwa sensitivity eno mu bisibo oba mu ndiga kyekireetedde okubeera ng'endiga balina kuzisunda nazikamula. Bayiyanjiye. Bazitetenkanya butetenkanya. Nga zakamula nga byenda. Kyova olaba giving. Twasazeewo tugitereeze. Oba abasumba bafe enjala bafe enjala. Ebeere streamlined. Bwe mala okubeera streamlined. Baddemu bazimbe. Naye nze musumba nakigwako. Manya nakigwamu. Teriyo kusumulula nsawo nga tebalabye mwana. Teri asumulula. Kyamagero kisooka gwa wali. Ekyama osooka kulaba mwana. Abantu bakooye. I support you. If you don't see anything in me, I don't deserve your offering, please. And you are right. Bagende ewa Kerode abagezigezi. Ensawo tebazirina. Walaba bazisumuludde. Olubiri lunyirira, bintu byonna bya bbeeyi, kabaka wa ntiisa, amagye weegali, naye tebasumulula nsawo zaabwe. So kimaliriza ng'okikomezaawo eno ffe tuliko ekizibu. Okay. Kakati we batambula. Wawulira bo bazze n'ebintu. Bayibuli egamba mu Matayo 2:11 we baalaba ne basumulula. Baalaba omwana okusooka. Okay. Ne basumulula ensawo zaabwe. Oluvannyuma ne balaba ne Mariyamu. Kati abantu nga bazze eri Pastor Sakira. Basooka kulaba Yesu mu ggwe. Ne basumulula ensawo. Oluvannyuma naawe ne banoonya personality yo. Ne babuuza who Sakira is. Kati gobanga Mariyamu ku buweereza bwe obuweereza ye mwana. Dawudi amala kutta Goliath ne babuuza nti kitaawe yani. Mwana waani? Kati ekizibu kye baafuna abantu. Ajja wiiki 2 oba abeera ku mukutu nga bwe tuli ku guno. Mmwe temuvaako muli mu Bible College. Nze si bwe beŋŋamba. Mu Bible school you don't need to say miracle to be a good student. Naye mu church abantu baagala kulaba Katonda, bakoye ebyo bageta. Bwe balaba Katonda ne bayisumulula ensawo zaabwe. Oluzisumulula tewaba n'abagambye. We don't need to beg. We don't need to
to seduce them. We don't need to influence them. But God in us abantu batulanga ebibanja byabwe ne baleeta sente mu kanisa y'abatume nga tewalina abagambye genda otunde ekibanja kyo genda otunde kyolina naye nga babitunda nagamba going to sell everything ndeete ku bigere byatume tebajja kusula njala nga teri abagambye mumanyi lwaki ffe tweyogerako nnyo muweeyo bwowaayo ne tuteekawo n'anayogera ku biweebwayo abakristaayo be babo waayo bw'onoowaayo mukama ajja kuddizaawo akubisizeemu ekyomuyika bw'onojjayo ebintu ebyo bitama okukimanyi ekyo kyaleeta malaki okusomebwa ennyo okusinga olunyiriri lwonna olusomebwa mu malaki akyasinza okusoma ennyo kubanga abasoma malaki abasomi baayo bekiba kidda gye bali kale lwe tunaabalaba musumba kuluseti kuluseti tujja kumaliza omutwe gw'ebibwabwayo omulamu ogwo once and for all principles enkuwadde gwe bw'ozibuukangako gw'omanyi naye nga nze nja kuba tumaze okukutaasa kaakali musumba Shunamitess woman omukazi omusunami yakola ebyekisa awo tudevelopingawo ki the works of benevolence incites a miracle ne weeba ya bufumbo Rebecca yakola ebyekisa ebikolwa ebyekisa byaniriza ekyamagero bitegekera ekyamagero Rebecca yakola ebyekisa n'asenera endogoyi z'omusajja amazzi nga kitundu ku bulamu bwe nga teyeekoza bwekoza nga yoyo ye karakita ye n'agamba omusajja akusenere n'endogoyi zisenere tiye zinywese n'akikola omusajja n'agamba yoono kubanga eri yasaba akabonero gwekimanyi nti waliwo asaba akabonero ak'empisa z'ennungi nolema okukola empisa n'emu muganda wange aba ayina omuwala gwe mufunidde gobafuna nze abaana bange njagala bafumbirwe nze ne ku mikutu bonna abaliko lazima ngaoli ku mikutu nkulayirira ne bw'onoba oli Saudi Arabia bw'onookomawo nteeka okufumbiza mpozi ng'ongambye nti mukama yagamba tofumbirwa naye buli abali ku mikutu gya WhatsApp mbagoberera mbalondoola mbakebera nze n'abamu mbana mu kuba maakinga nga sigaye nti omwoyo aŋŋambye amazima ga Katonda nteeka okufumbiza okuggyako gwe baalaba ono musumba yagatta ku kyaki ku UCC nja basigamu empeta kakati waliwo omuntu eyasaba nangamba muganda wange naga nti njagala kuwasa naye njagala mu kyaki yammwe konsekisi jangu tulina najja n'alaba omuwala n'amusanyukira naga Gerald empisa ziri zitya koza abaana baffe bayitirivu njagala nnyo abawala bafumbirwe munnange nga ne maama wa mulenzi maama wa brother wange nga ŋŋamba aja agambye mumuleeteko omuwala oyo wano tumulabe nga muganda wange agenda ewa Haji ne maama ng'abeerayo balinze mukuye ajja nzija n'omuwala muwala mututte muwala munyiriva alina kafeesa katiba housing namu nyero mutuusa wali nga obutebe bwaliwo bungi mu ntebe eza wansi zonna Haji yali atudde wansi maama atudde ku ntebe zino eza wansi naye waliwo buno bwe baayokya ogwa hoteri ogwa waggulu omuwala nga bamulagawo okutuula ngaagaanawo ng'asikayo kali akatebe ng'akawalampa waggulu ate yali ali mu minimini kyokka nga ddiiru yagitegeddeko nti gye tugenda bannaaye bagenda kunkuba gundi kamera ziri kunzi ng'akawalampa waggulu Haji ng'amugamba nsanyusa okukulaba nnyabo teyavaayo ng'agaakale ssebo eradde ssebo nga n'okudigita adigita maama w'omulenzi ng'ajja
omuwala muganda, haji muganda, mama w'omulenzi muganda, n'omuwala ffenna baganda. Mwenna neyatwala. Bannange nga ntyo mugamba tikkako wansi ate mba mulabisizza nnyo. Konze Mukama yamanyi. Olwo naawe okawalampi otudde waggulu. Ndi wansi n'abakyala yatusitamyeko eri wamu. Bannange tuba tuvaayo ne bagamba nga batuwerekera. Bamazaako olujja. Maama nanzize emabega nga muli bubi ku kyaki yammwe. N'obuyisa obusookerwako temunnabusomesa. Aje omunene yenkalidde wano kati wamukoledde bw'ati ate ono gwagenda okufumbirwa. Kuba muganda wange twenkana. Tamukuba etteke. Twenkana obuwanvu. Manya obumpi. Era bwa buwanvu. Nabwo buwanvu. Ne bagamba nti tukiyiye. Kaga talina mpisa. Mbawagira. Mpugaye ne bagoba ajja lyataddemu obukaddo. Bwagenda otussaamu embaga ebeewo. Mwana n'akiyibwa nga waliwo abeeyama engoye, omulenzi yasiimye mpisa. Ng'akayumba keeko. Kale healing and deliverance bwe tuba tubyogerako. Abamu mugamba waliwo ebibalondoola. Naye mwe mubirondoola. Kati oyo mwana naye yavaawo. N'agenda. Bakimugobeko. Bakimukutuleko. Era nakati si mufumbo, that is 2000 there's a 2001 biri gumu ate yali akuze kati ebimu sibikwa ebimu mwe mwetaaga okutegeka bwe mwagenda temwanyumya nga temwana wange tonswaza munna yino gye tugenda nalaba nga afukamirira abasumba ng'olowooza nekyamwambalira awo nkugambye ekirundo kyakwata mavivi ku luno ne kakajala ovolo chairs. Okay, tuzze ku benevolence. Awo tujjawo benevolence as a method of healing. Ebikolwa ebirungi, ebikolwa ebyekisa. Mulimu abantu nga Katonda tagenda kubawonya mpaka lwe banatandika okukola ebikolwa ebyekusaasira, ebikolwa ebirungi nga mwe mugenda okuyitira healing yo. Kubanga ngenda balagayo methods mu wiiki eno, methods 23 eza healing and deliverance. Omuntu mwayita nga nze ngamba abantu bonna balina okuwona, naye mu approaches ez'enjawulo. Kati abamu ababanja ebyo byokka nga tolina discipline. Healing tetwogera kuwona bulwadde bwokka. Naye ne okubanga tofumbirwa abamu lugezigezi. Era deliverance si kugoba bugobi muzimu. Deliverance si kugoba bugobi muzimu. Naye upstairs omutwe gukola bulungi. Omutwe gukola ng'olizoninga bulungi. Tolizoninga. Omulenzi wakamulaba n'omusaba buli kintu. Wajidde mu kaseera katuufu bannange. Bwe tumanyi n'ennyumba ya maama egenda mukubeera nagamba omulenzi yenna najja nze kubulya nagamba nti ajja asookera ku nnyumba ya maama jjajja. Ozenga Yesu we yajjira. Kyokka nga simu yange yakagwa bane Mukama njagala ng'oba ki ate n'akaddadi n'abaana baakazi. N'ogamba kensi kentoloka n'enva wano ono simuddira. So ebyo byonna tuli mu methods ezisobola obbayamba okuwona ne muli coveringa wholesomeness. Musumba sebo eddakiika tuli tubuzayo mmeka tube nga tuyiye okuweta nga tuyiye okumaliriza zizo zo zidduse yes sir. Twongere incident emu. Okay. Eya Sunemitesi's son. Mutabani wa omusunamu. Omukazi omusunamu amaze ofuna ekyamagero afunye olubuto olw'okukola ebikolwa ebyekisa nga talina kyabala. Katonda n'awa amaanyi omusajja amaanyi ne gajja n'amufunyisa obuto n'azaala akaana, naye akaana katuuka ne kafa. So the boy was born, developed normally, then he suddenly dropped dead. Omwana yazaalibwa bulungi n'akula bulungi naye
mu ngeri mu bindala actually yalumwa mutwe yalumwa mutwe ne kumuluma paka omwana we yakutuka. But the tsunami test is faith in Elisha remained absolute. Naye okukkiriza kw'omukyalo mu tsunami eri nabbi Erisa kwasigala nga tekubuusebuuseemu n'akatono. He had obtained a son for her. Yali ye yamuleetera okufuna omwana. Therefore he could restore him. N'olwekyo ye ng'okukkiza kwe kumugamba bw'aba ggwe wamumpa ojja mmuzzaawo. Kati omukazi ono yatwala obuvumu ng'amaze okukkiriza munnabbi akwata endogoyi nga tabuuliddeko bba. Era bba wamubuuza ogitwala wa obudde nga nzija n'avuga endogoyi. Omwana bba tamanyi nti afudde n'atayatula n'atakiisa ku lulimi lwe nti omwana afudde naye ng'akimanyi bannaye okukkiriza kugwa ddalu lyennyini n'avuga endogoyi. Bano nno si mukazi wa bulijjo. N'atuuka ewali Erisa wadde approach gye yagamba nabbi yalinzibwa era ng'oli. Kitegeeza bo balina omuntu ebeera yali yabasomesa ku bakyala nga bo tebeesittala. Bwe yamutuukako yamugamba wajjira ki okunduulira. Linakatono pasi kubanga Erisa alengera omukyala ng'ajja atuma Gekazi genda omugambe mirembe, genda omubuuze mirembe. Mukazi ayitawo, bw'ayitawo Erisa akwata omuggo gwe aguwa Gekazi agende. Gekazi bw'atwala omuggo aguteeka ku mwana, omwana agaana okuzuukira. Otyo omukazi asigala nga ali ku bigere by'Erisa. Ng'okukkiriza kw'omukazi kulimu Erisa. Kati nga Gekazi ne womuwa omuggo tegukola. Ako kanene nnyo gye tulaga mu healing and deliverance. Buli anaawona temutya nkubuulira tugenda kubasabira mugenda kuwona ebyaddala bino si byaketa. You don't need to pay. Oye mugenda kuwona. Gwewuliriza bulungi amasomo gano mu theological sense kyokka ate mu literal sense you are going to be healed. Amen. Musumba oyogedde akantu oli yasigala ku bigere bye. Ono atuma Gekazi amugamba kwata omuggo guno genda okukonyeseeko. Gekazi talina kukkiriza n'omukazi talina kukkiriza mu Gekazi. Tosobola. Mulimu abalwadde gwekimanyi nti mulimu omuntu ng'asobola okuwona olw'okuwulira ky'obaagedde ku Sakira. Nze Kajjansi Anointed Church eri Bukolobi. Nagenda ku Anointed Church naye nga waliwo omuwala eyankulembera nanjogerako ebintu bingi nnyo ebinzija mu bantu aba bulijjo nnyo. Yannyonnyola mbuyoli. Omanyi faith comes by hearing. Mbwoli nga yali kati ne bandeetera abalwadde Bugolobi. Natandika service ku ssaawa 2:30 ez'okumakya nenjimala ku ssaawa 4:30 ez'ekiro nga tewali avuddewo nga kyaki ejjudde. Bugolobi weeri wali kyaki nga tovudde ku kituuti. Nga sivudde ku kituuti nga sifunye kyakulya wagenda ojjudde nga n'abali gye balidde kyakulya. Mba nkooye empeddemu nga nzenna Musumba Sefuma yantumayo. Eyo church born again yali yagiwamba kati nga pastor yakulira doctrine. Yewa discipline. Alimanyi. Yali wa discipline. N'agimpa baba agikwasa ye. N'aginkwasa ŋŋendeyo mbe nga mbasumbanga. Naye I'm telling you yalimu abantu 500 eri ku kkubo. Ebugolobi buli omu akimanya abaliyo. Nakoowa mba nkooye bantwala ndya emmere. Nsisinkana omukazi ajja adduka omwana wange afudde. Bino byali Bugolobi. Munansonyiwa bye mbabuulira tebiriri documented naye bye mbabuulira weebali. Twali twakubibwa nnyo mu bintu bye byamagero
nga batugamba tebikola makulu. Omukazi yajja dduka ne bamugamba omusajja akooye, omusajja mwagala afe bufi. Aba omusajja omunna amugamba nti akooye n'amusindika. Singa omwana abadde wuwo kati omuntu ono si muntu. Omusajja akooye okuva ku makya nti singa omwana abadde wuwo ne beesalamu oluyombo ne lubeera. Walinyonnyodde obukoobo bw'omusajja wa Katonda? Bwandi bunnyonnyodde. Olutawo ne lwagala okusituka baagadde okulwana. Kyenva mbagamba tugendewo. Tugende amaanyi gampeddemu naye sinze emponya. Tugende. Tusanga bba wali ng'akaana ka kafudde akatadde mu katanda. Nembikula kaana. Mba ntandika okusaba akaana ne kaasimula. Akaana ne kayimuka ne kayimusa. Saasaba ne nkamukwasa. Ne neeyongerayo. Ebyo gendayo bantu bangi. Bantu baaliwo bangi. Ebyo byaliwo. Naye olwabino omuntu bye yamuteekamu. Omukazi kye oli omuwala bye yannyonnyola. Tekyanneetaagisa kusaba. Omanyi Musumba nti kabeera omukazi ow'ekikulukuto ow'endagaano empya. Sitoole ze yawulira. Bayibuli egamba bwe yawulira ku Yesu naganze njagala kumukwatako bukwasi. Era nze awo esswaga lyendyamu tinabirabako. Naye siina swaga mbu nabikola. Siina kaabe kunamiiro nange neekangaga bwekansi. Kwekanga bitiisa. Yesu yekka yayawukana ku ffe ab'omulembe guno. Omuntu bwe yajjanga ne yeerupinga mu kukkiriza n'awona lwakukkiriza nga Yesu si yamuwonyezza. Ye ng'amugamba nti okukkiriza kwo kwe kukuwonyezza. Olwaleero teryayogera. Olwaleero lire wabanga okukkiriza kwe bwazze gy'oli nga gw'obadde nga inclining plane. Kuwalampirwako. Tewali amugamba nti okukkiriza kwe kukuwonyezza agamba amaanyi ago. Ekyo kyolabye. Mukama yakindaze kiro. Mukama yakindaze kiro. Therefore omusunami oluvannyuma Erisa n'akola ki? Erisa n'alinnya eggaali n'agenda n'asabira omwana n'amubugumya n'amukola atya n'amweba yeetooloola yalwalwawo kyamutawanyamu. Naye omwana n'azuukira. Kati ebyo awo natudevelopingawo healing methods. Nze kyengamba God is still merciful. Katonda akyawonya. God is still ready to extend his healing hand to the masses of people. God's power is still active. Church tuddemu twembulesinge amaanyi ga Katonda, tuddemu twembulesinge okwagala kwa Katonda. Enkya tugenda kumalayo ku methods buno. Bwe tubumalayo tugende ku 22 healing methods. Buli omu yeenoonye gy'alina okuwoneramu. Nga mwe mulina okufumbirwa, nga mwe mulina okutereera okw'obulamu. Buli kyonna ekitateredde. Kirina solution yakyo. Nga mwe mulina obwavu byonna. Nga weetaaga kuzuula buzuuzi, principle ya bulamu gye weetaaga kukola. Nga bw'okola ekyo obeera wa ddembe. Ebyo byonna tugenda kubisomesa. Kama abatuweera omukisa Musumba Saba. Mikono mwebale kubeera mu kirasi. Mukama abawe nnyonnyini ddala omukisa. Temwerabira ku Crusade saawa 3. Zinaba 3. Saawa 3 Crusade ejja kuba etandise. Saawa 3 Crusade. Crusade tuli mu Pentecost. Tweriko tuli mu kwekebera. Ndabirwamu efuuse ndabirwamu. Tuli mu kwekebera, tuli mu kwetereza. So mikwano Mukama abawe nnyonnyini ddala omukisa nga mujja mu Crusade. Tukuume ebiseera tujja kubanga tutuuse mu budde obwo 3 kitundu. Awo tujja kuba weetuli. Mukama abatukolere bulungi. Katusabe Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Tukwebazizza ku lw'amazima gano g'oli otuyigiriza amazima g'okubeera nti oli Katonda awonya. Awonya luli ng'okyawonya ne kaakati
nga n'enkya yeggwoomu atakyukakyuka. Mukama kyenva ndeeta baganda bange abanyigirizibwa oba abalina baganda baabwe abanyigirizibwa bafuuke enkwaso ez'okuwonyezebwa kwabo mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Tusaba Ayi Katonda ow'eggye wabeerewo okuteebwa n'okusumululwa mu nsonga z'ebyenfuna, mu nsonga z'ebyamagezi, mu nsonga z'okutegeera obulamu buno. Mukama Katonda atajjulukuka, tuwoggolera buli maanyi ag'ekizikiza, buli myoyo gyonna emibi egitumbagidde, eginyigiriza abantu, egibaleetedde obuyinike n'obubalagaze. Tugamba Sitaani tolina buyinza ku bulamu bw'abantu abo. Mu linnya erya Yesu twogerera endwadde okuta, twogerera ebizimba okubula, mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Buli kunyigirizibwa kwonna tukulagira okusimbulwa mu linnya erisinga amannya gonna. Omwoyo wa Mukama ofuge, omwoyo wa Mukama owonye, oluŋŋamye, oyogere na buli mutima, oyogere na buli mmeeme, mu linnya erya Yesu Kristo musabidde n'okwebaza. Amiina. May God bless you in Jesus' name. Thank you for attending. Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa. Tubeebaziza nnyo ababadde mu class. Thank you for being in the class. Ba top fans baffe tuboogerako kubanga tu appreciatinga omulimu ogwo gwe mukola. Omulimu ogwo gwe mukola Yesu yakyogera n'agamba nti omukazi ono kyakoze gwe Peetero yagamba Simooni, gwe Simooni n'akayingira mu nnyumba yo tonnampaadde olwendo lw'amazzi, naye ekikolwa ky'omukazi ono kyakoze ti erinnya lye lijja kwogerwa enjiri eno yonna ey'obwakabaka gye n'agendanga. Kale mikwano naffe gye batuboogerako ku mitimbagano gino, mwebale kubeerako, mwebale kugoberera, mwebale ku sharinga, mwebale ku likinga. Mukama abwennyonnyi endala omukisa. People like Vincent, ba top fans baffe, Suzy, Kisitu, Kose, Peace, Joyce, Damba, Disuza, Sharifa, manyi tulinamu n'abalala abatayagala nakubaatula mannya. Eno yekirasi. Amanya gammwe abali mu kirasi. Kansoke ne basharing. Abasharinga nno mukwano mukola omulimu gwa ttendo. Nti ekintu kye bayita sharing, buli lwo sharinga abantu bonna be bayita friends, oyinza okuba olina mikwano gye200 nga buli wo sharinga babeera notified, bamanya nti obubaka buno bubatuukako era bagana buganyi kutunayo nenga gwe party yobeera ogikoze. So mikwano yensonga lwa kirungi okusharinga obubaka. Suzy, Vincent ne Nakawes, may God bless you for doing that. Amanya ge tulina wano tujja gasoma olulala. Naye nga abasoma abali mu kirasi be bano Wamanga. Tujja basoma. They are how many? 25. Abasoma. Kakati list y'aba students mugagga mugikole kuba bijja kutuuka okukola ebibuuzo birimu ne certificates byonna. Tetwagala si church, eno si church. Era tujja basaba n'amannya abali mu registration, amannya tufune amannya amatuufu. Otyo toteekamu for registration purposes. Toteekamu bode big do ebintu ebyo bwe bityo, teekamu amannya gennyini kituyambe. God bless you. Amen.